Story y'omwalo no Jovia eyafumitiddwa ebiso best friend we enkutteko nnyo nembuuza Katonda ddala wajje tugenda nga Uganda Katungulu mbeera nkusazeeko omwalo ono badde bamuyita Jovia ngera ku TikTok kuna akozesa Jovia 1235 best friend we gwabadde abeera naye mu nnyumba mu bitundu ebyebukoto yamufumise ebiso mu lubuto mu bulago okumenya nga yamufumise bubi nnyo kigambibwa nti bagenze otuuka ku mulambo gwa Jovia ng'ensingo ebulako katono okukutuka omutwe gugwe wali bijja bitya Jovia abadde abeera ne Chali wono best friend we era nga Jovia yasuza best friend we munnange bafunyemu obutakkaanya era according ku baneighbor bawulidde amaloboozi nga gafubutuka mu nnyumba ng'amaloboozi gayomba wayiseewo akabanga katono nnyo neighbor omu n'akwata essimu ye n'asindikira Jovia message n'amubuuza is everything okay message n'ekomayo wa neighbor ng'egamba everything is okay kumba ddamu message ye best friend wa Jovia nga Jovia baamutemudde dda obudde ne bukya bulungi ng'obudde bwakakya Chali wa Jovia n'afuluma ennyumba n'aggalawo bulungi ne landiroodi yamulabye ng'afuluma Chali wa Jovia n'afuluma ennyumba n'atambula n'agenda ab'oku mulimu gwa Jovia abadde akolera ku restaurant bagita Olives Band Restaurant ngera mukozi mulungi talina buzibu ab'oku mulimu bagamba Jovia nga tajja kukola bamukubira amasimu takwata bwe batyo banoonya sister we bamugamba owaaye sister wo essimu nga tazikwata ku mulimu nga taliiwo sister wa Jovia yatambudde bulungi agenda otuuka ebukoto mu nnyumba ya Jovia nga Jovia bamufumise omulambo ne baguteeka mu ssuuka enjeru nga yonna ettonnyolokoka musaayi eggwanga lyaffe liragawa Mukama atusaasire Aha, page ya best friend ngifunye yeeyo. Ogwo gwana gubadde guyina ennugu ku munne waagwo. Abadde ayina ennugu ku munne we mama kamama ne kamutaginga mbwa I'm so thankful to the Lord I will never get another best friend like you. Kumbe kikuyinako ennugu kyagala kuta yeeyo page gye ntaddawo yoyo best friend. Mugezi nnyo yaggyeyo dde ebifaananyi bye byonna Gold Rose. You killer ya mama nyaboso omwana. Naye mura temufuna bantu bemusinga kale funa best friend nga yakusinga nga gwali wansi aba bantu bemusinga abo imagine yoyo muwala omukulu bwati abadde talina na wasula nga akaana ke kamusuza nugu bana mwe bagenda batta baba malewo kati olabo oli gwe bakubye babadde bamukuba mu fence nga abasinga obulungi bonna oyo mwana yabadde ku SB4 banne gwe bakubye nugu abawala bayine nugu